Naidi ya tuka bulungi. Okay. Sega mulaba msajja munyirivu kati. Anyirira sogawa. Anyirira tacha ina kizibu lubuto luno lujudde byokulya. Sega lubuto lujudde lwe. Sega. Sega lubuto lujudde lwe. Amina. Je vais vous donner un peu de temps. Je vais vous dire que Il y a des gens qui sont en train de se faire.
kugumikiriza olwo obeere nabo era weebale kubeera nabo nakubaagala kuba omulala walisanze yabasindika deeri olaba nze nasalo neŋama nteeka okukwegattako manye nti naartistika ebyokulya biki byonna toddamu kubonaabona katonda bwatyo yakola nga bwabayagadde ng'alabidde ddala nti aa omukyalo neyetaaga obuyambi ebyo bitusobodde okubeetikkirayo tibamba waayi katono kazira mu liiso obadde okyalina mu kawunga tweyambiza nnyo n'ebyayidi yaffe byonna amiina ebewatuma ne batunyonyola bulungi nnyo naye era ne tulaba nga yegwe wadde tetubulabyeko mu maaso naye ne tulaba nga bege weyanziza byonna alhamdulillah nga batunyonyola nga bajja wano nga batunyonyola bambi ekyamukuba ekirungi buli mwezi tujja ne tuyitayo ne tulaba ne tubalabako mwegayirire katonda ajja kutusaasiraati omwana bamukubakubako bibadde tebise naye sega watiyayogera emyaka ena gatayogera ekatiuli musajja mukulu wagamba awezeza emyaka emeka wagamba awezeza emyaka emeka emyaka gatijiweza abiri aweza emyaka abiri tubeera mukolera embaga sega wanno tubeera mukolera embaga werindako tukolera embaga naye ffe twalowooza ndindowooza tebagenderera kanyata